tewali luwanyi tebateeka kakubo gambye bayita batya wano Buganga Buganga kamuli kamuli district usonda wano bano kukaswa wano mukiti kino okay tugende Uyo mwogo omukuru utuyisiza oyo naye temwateeka mu mpanyi lwaki Mwe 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 Buganga kamuli Zile yika meka? Yika satu Nangani mwe mwa katunda katunda tunda Era kama njoba mpani njoba kumili aka kasomwe kali kadate muri mu mukareka yo asana mfune jambia nakole mukatekera ku dalabu mungi Nakino mwakiita bali. Ate kyandiba okuba nga muyitiza na kubirankani bino. Ebyo. Olaba ni wano lyasigalayo. Kuba kino layini yabadde mu kino. Tekuba nga lyasigalayo wano. Zibali sana kujira yudala ati bugenda buti waita we bank ato cha sobola lizayo Come on. Okay. Tuliza. Tuli eno Buganga. District ya Buganga. Bebayo nuna. Bali babisimbye bibyo mu bibiri. Soka tutu ino biteleza Ndiyo Mwichi ino kubira Labika Okusinzira wano Kilabika lujjaira bweruti Mwere muka kavu wako. Lino kubo ligende ino. Katine tundae wetu tiri. Okay. So, betu betu li. Watu wano tugenda teka o. Mwanyi. Kwa tusimbe mwanyi.
era mujja kuba mulaba kifaananyi kituufu gye bujja mwebale nnyo. Ikesa tuziba kuli olaba wali wetuwetedde okukirira omukono wali awali akatungwa kali ogwo omukulukulu oyo wayisizaho okujja muno ne wali nga olaba nga obulime buno buli mu kasooli obutambula omuto wanoona nzeera musimbo simba kasooli ne soya ne soya ebisinga tebyakomawo bulungi soya simulaba oba biki ebigaana kasoya guno mulundi gwakubiri nga soya simufuna era ne kasooli olaba baateesemu omupya waliwo gwejagala akulambuze bulungi otegeere ettaka lino weliri aliwa ali gwenjagala okubira omukaji oke oganye bayitawo kagumba Kagumba Buganga saidi zeno kamuli